nawe nabagamba nti ennaku zino mbuli abaina kyanoonya ku bantu aba aina kulumba Bobi Wine oba Kyagulanyi anoonya obuganzi ayitira ku Kyagulanyi, anoonya olutalo ayitira ku Kyagulanyi, abamu entalo zibayambye ne bayitawo, abalala kibaliriddeyo bawunzisa ate bali ku ttaka. Martin Ssempa pasito ono mumanyi tebava mu mawulire abo alinga munne mondo avuddeyo n'alumba Bobi Wine bubi nnyo n'amugamba mbu alekerawo okumanyira bannaddiini n'okubatyoboola. N'atuuka n'ogamba Bobi Wine mbu yeetondere bannaddiini olw'okubayisaamu olugaayu n'okubazanyirako, mbu alekerawo n'okubayingulundinga mu mboozi ze ez'ebyobufuzi kubanga mbu bo baliwo ku luyowa myoyo Bobi Wine. Bino ebigambo Pastor Ssempa yabiwerekereza Bobi Wine ng'agezaawo okwanukula statement ya Bobi Wine gye yakola ku lunaku lwe twa celebrating olunaku omugenzi Father Jonan yali ani Archbishop Jonan Lumu olunaku 17 mulukikira. Bobi Wine bwe yavaawo n'agamba nti bannaddiini b'ennaku zino eddiini baagifuula business, baatandika okutya Museveni n'okusinga bwe batya Katonda, nti era buli kye bakola kati bakikolera batundire Museveni, batya Museveni okusinga Katonda. Bobi Wine yali mu kubigambo byeyakasukira bannaddiini ng'abagamba nti bandibadde beekuba mu mutima ne baddayo ne beeyisanga Jonan Lumu eyali ayiribya gavumenti ya Amin. Amin n'amugamba wayi tondi bulungi nja kulagako ekyokkola, era newankubadde yafa ne up to now 40 years back we are still celebrating the death of this guy Jonan Lumu. Oba okitegera, tukyamujjukira ng'omu ku basajja abali mmekita bwe tebasaaga. Kati n'ono omukulu Bobi Wine yawerekereza ebigambo bannaddiini nabaga bannaffe, eddiini mwagifuula chachi, mwagifuchachi mwagifuula kolero lya ssente, temukyasobola kwogerera bantu, temukyasobola kudda wabula mutya Museveni n'okusinga bwe mutya chachi bwe mutya Katonda. Ssempa kwe kuva n'amugaba mukulu lekera okutulumbagana weetondere bannaddiini byokola tebiri mu nsa nakwewusa. Ekisoka kya byonna Bobi Wine statement somewhere ntuufu ojuulira nga mweri. Ekisoka kya byonna bannaddiini enkola yabwe yakyuka mu mwanga ag'enjawulo n'ebyafa by'ensi eno, abannaddiini bano be mulaba be bamu ku abo abakyasinze okupushinga omuliro muze muyita zi revolution zikudita n'enkyusa ya gavumenti n'ebirala. Bannaddiini bano bw'ogenda just wone Kongo wano wa Kabila ne Tshisekedi wano, eddiini ejolaba ey'obukatoliki yakola kinene nnyo mu kusuula gavumenti ya Kabila. Era e Kongo wano eddiini bw'egamba tukoye you live in peace kubanga wasobola okuvundika ng'emanya eddiini g'erina. Mu byafa by'Abafalansa n'ebirala byonna gye twava yonna mu nsi n'eddiini ze zaadoominanga, lwaki bakyogera batya bannaddiini bano be mulaba balina masses ezibakkiririzaamu abantu bano bolaba bujinga abantu balina abali kuyika omunaana abali kubiri wali wakakandi abali wasenyonga abali mu Katoliki ogenda ogatagatamu eddiini mu nsi yonna mu Uganda kale katuge Uganda nga wali munaana kyakkiririzaamu. Olaba Bisaka ono yakamala okufa juzi Katonda yafa yalina abantu abali mu kadde obutaano, kati bannaddiini abo bonna naye olaba n'abafuzi babeera liikira nikondo bateekako enninga singa bakera ku makya ne baduumira ekigambo kimu nti mubajje n'abagamba baffe mukole kino oweeri eri nakibinge n'agamba nammwe abeeno mugire bwe muti nga munnange bwe yagambye bugingo n'agamba mugatte ku ddoboozi lya mubajje bwe yagize n'abeejindi abeerubaga ne bagamba mugire muti kazima n'agamba be minamireme tukole bwe tuti ne bafulumya voice ng'eri emu eggwanga liza otaddamu kubeera kyekimu. Kyovula ba tactically bannabyabufuzi bagezi nti ab'omulembe guno beeraliikirira nnyo bannaddiini bano, era errors ezaakolebwa bannabufuzi bannaabwe mu mulembe ogwasooka bazigololera mu mateeka n'akeera n'agamba nti munaddiini olina kusumba ndiga, tokkirizibwa kwogera ku byabufuzi, tokkirizibwa na byetabamu n'abali mitingira ku mateeka. Kati nga wootandikira okulowooza nti oyogera ku kyeko okomenteka ku kintu mu ggwanga nga bagamba mukulu weerabidde nti oli munaddiini etteeka lyokali erikulya, kyovula bannaddiini bano banafuwadde nnyo ennaku zino. Kyekimu n'abasajja bemulaba baaki awo wa Kabaka
Inti ogena tunya Uganda ngejude bwakabaka obwenja ulo obwachitegera era nabwo ebogere kigambo muganda wange government ezo tasigalako obwachitegera obekizwa nezo okapeningawo that's why olabanga nabo balike teke liba kuwata tosola kulira muna kabaka ngavudde nabalago gera ku byamfuzi kubanga mu constitution laba muchimirawo kati ebizo ezo nazo nenteka teka government says enja roja ziteka teka nebabiranga they can intimidate they can control you no bidanga weke nyino otyo kogera ku byamfuzi kubanga oli muna dini oba oboli muna byamfuzi oboli wa kabaka wa bya babaita banono e kati echo government says mpye zo mulembe guno zichikoze nechikoza akakodyo nga technique okunafuya masses revolutions noberanga omulembo gula banga teguina muntu ayinza kudumira obachitegera ndi obera lwali kulwa lero nga goli mna bya bufuzi nga woto kira kunganya bana dini bonna bakubere mabega lutalo era gino kula banga bangu bagenzo wa Museveni abana bagobedde Bobi Wine kati bogamati eh mukolebwe muti ngoli akiriza mulagamba mukolebwe muti embozi ngechuka kati nga muberawo bujingo pa abaye bagamba kidala aba wasanyo nga bogera kidala otegere embozi chentegeza kanemeranga divide and rule ngefunga kaobere bwa kabaka tuli mu mberanga buri district biri zino bwa kabaka obuzitwala echo banafu zibachitonzeo nogende kasese no labanti waliwo budinja no businga ochitegede obudinja bwe buli bwe babale bwa babaita ki abambale obudinja walui gwanga mabava bali awo undi buju kat district ya Seringem obudinja nga bakutwalawo era ogenda kula nga bukiriza nnyo mukulu nowulira nti ate obusinga babubye bwali buleta emigozo vano omusinga ne bamulya ndozo tegedde kati otwensa kukanya eno mwa babanja ngomula ali bulungi nowulira nti ate abe kochi bali bakiriza nnyo buganda when time went on bana likana bokola ki nowulira nti abaluli nowagala nowulira nti abanyala nawo basituka ogenda okulira nga buli wamu there's divide and rule owamu bali batebenkevu era ebigenda maso mu gwanga tebabina mbuzibu nowulira nga balabagamba nti aa fere tuba okitegede kati enaku zino ku mobilizing egwanga kyafuka kizibu tosobola because that is all techniques government is angel is take out si wano kama Uganda but munsi yonna it applies obwekitegeera kati Martin Sempa pastor ne Bobi Wine buli omwaine ensonga gya rising nga tufu Bobi yayogedde ebibye ne Sempa na replying ekikye kati awo olusi Facebook ejja kulamula mubamanyi balamulira waggulu wamutegeerawo bulungi nnyo we wali abasajja balamula ekintu kino kati ze bwasoma nnyo mubuli nnyo kwanga mutugoberera